Obutasoma buluma okuze. Obutasoma buluma emyaka gigenderedde. Obutasoma buluma nnyo ng'emyaka gitandise okugamba bye bye. Obutasoma buluma nnyo nga emyaka gikutemedde oba gikukubidde akawero. Naye bw'obeera ng'oli muvubuka kizibu nnyo okutegeera nti obutasoma bumenya kuba oba okyalina amaanyi agadduka n'okola omulimu buli kika kya mulimu era oba okyalina amaanyi agasobola okukwata microphone oba gagenda ku social media oba mu bantu ne weewozaako nti gwolowooza nti no buli muntu omugagga mu nsi muno abeera yasoma. Nedda akakavuka ka Edimiza yakeefuula akamanyi naye ssente gubeera mukisa. Abantu bangi nnyo abataasoma abalina ssente ate nga be bakozesa abaasoma. Kale okusoma kugasa kitono. Essaawa zino okyalina amaanyi agoogera ebyo binonsense naye nga amazima gali nti emyaka bwe ginaatandika okugamba nti bye bye ojja kukkiriza nti obutasoma bumenya nga okuze era ng'emyaka gigamba nti mu butuufu okuze. Omuntu agenze ku ssomero n'asoma abeera ng'omulimi akutte enkumbi ye n'agenda mu nnimiro. Ekiseera bwe kituuka eky'okukungula amazima gali nti gwe yabeera mu tulo ojja kubeera nga osabiriza oba weegayirira oli eyagenda mu kulima akuyambe akuweeyo ekyokulya oba akuguzeeyo bw'oba era ng'olina ssente. Nkwegayiridde mukwano okyasobola kati essaawa zino okudda wano n'odda mu kuvuma mu kuwakanya Edimizaya n'omuyita buli kika kyalinnya ku lw'okuba ayogedde ku by'okusoma ku lw'okuba ayogedde ku by'okusoma nga tegwe olaba olina ssente nga tegwe olaba olina amaanyi. Naye nkubuulira ekituufu njagala otunulemu mirimu kika ki gy'onoonya eggwe w'e Bulaaya era bwe balanga emirimu bw'ogenda mu ofiisi y'ebyemirimu onoonya mirimu kika ki kusiimuula oba onoonya gya ofiisi oyagala mirimu kika ki kubanga eno e Bulaaya buli muntu anoonya omulimu ogujja mu bitabo bye era ne Uganda bwe kiri. Toyinza kusanga oli alina okwetikka emigugu ate ng'anoonya omulimu ogw'okubeera maneja wa bbanka. Ne Uganda bwe kiri wadde bangi nnyo mujerega Uganda nti yafa nsi tetegeerekeka. Simanyi buli wamunguzi nti oyinza okusanga asiimula nga ye dokita naye era tekisoboka. Nze ekyo nkimanyi nti waakiri omuntu yewaayiriza nti yasoma obwa dokita nga yabusoma naye nga tabyagala era n'agenda n'akolera effujjo mu bwa dokita bwe. Naye ng'ekituufu kiri nti buli muntu yeetaaga ekitiibwa. Emyaka egy'ekivubuka gibeera gya kulya swaga era emyaka egy'ekivubuka gibeera gya kweraga. Era kati kino ekintu kye kimu oli dijje olina emyaka 4 naye ng'okyali dijje. Olina emyaka 5 okyayagala okubeera MC w'oku mikolo okyayagala okubeera MC w'oku ndongo. Omuntu ali mu myaka egyo aba asaana kubeera ng'atudde wali ne bamulabirira ne bagamba nti mwami gundi waali mukyala gundi waali. Oba ntegeera bulungi musindike abaana bagende basome mugambe mikwano gyammwe bagende basome era mubagambe nti akasajja kano ka Edimizayo oba mukakyawe naye kaabagambe mugende musome. Emirimu egyo gy'okola essaawa zino okyalina amaanyi naye nkugambye watya ng'ekiseera kituuse nga mu butuufu emisuwa ginafuye. Genda osome okolerere emyaka gya 5 egy'enkaaga n'okweyongerayo. Mukama Katonda waba ayagadde okome nkwegayiridde. Naye ate kibi nnyo essaawa zino okukozesa amaanyi ennyo kuba ojja kutuuka mu myaka 35 ng'amazima gali nti onafuye omuzira gukkubye empewo ekkubye ebintu ntubwe bityo. Naye ate ye munno eyagamba nti kansome ajja kuba atuuka mu myaka 35 ng'atandika butandisi lwafuna omulimu omulungi oba kitegedde aguvuge paka ku myaka 65. Onoogenda okulaba omusaala igwe ssente ze babadde bakusasula mu myezi 2 ye nga munnaawe zifuna omulundi ogwo gumu ate ng'alina n'ebintuntu bingi nnyo ebimuwerekera bitya. Togendeko mu holiday ogenda gundi ne bakugulira tiketi ne bagamba tugenda kuwa package ya gundi ebintu ntubwe bityo ebiwerekera omuntu ow'ekitiibwa omuntu asomye. Kiteeke mu buli wamu. Omusuubuzi nga yasoma teyinkana musuubuzi ataasoma. I tell you ekiseera kituuka nga tokyayagala kuzunga mu nnyonyi kugenda kusuubula bintu China n'osalawo n'ogamba nti kaakati ebintu bino mbikoze kati kambikolere ku kompyuta kuba wasoma oba n'ogamba nti kaakati ebyo kanteekemu abaana ate kati nze kannoonye ekitiibwa eggwe oyitawo bwe walumu kubalansinga bitabo kubanga wasoma. Naye omuntu ataasoma ajja kufiira ku mulimu ojja kuvuga boodabooda
paka boda boda lwene kuba wali nofa. Ojja kwetikka emigugu paka lw'onoogwa wali nofa. I tell you, ojja kukola omulimu ogwo gwe gwoleka essaawa zino ku lw'okuba tewasoma paka lw'onoogwa wali nofa. Kola nga bw'onoonya akasente oba bw'ofuna akasente akanaakuyimirizaawo ogende weeyongereko ku level. Kakati ffe Katonda be yayamba ne tujja mu nsi nga education bagiwa priority nga mu butuufu ebyokusoma kwegamba babiwa enkizo nnene. Lwaki teweeyongerayo n'osoma? Kaakati bannange era nabo bannayuganda bannange oba abantu abalala abaafuna empapula mu biseera bye bimu nange bo ne bagamba nze najja kunoonya ssente ne bagenda ne batandika okukola ne banoonya emirimu emyangu yangu egy'abantu abatasomye ne batandika okukola era nakati bakola. Kaakati abantu abo ogenda okutuula wali ne mubuuza n'omugondi mbeera ki Uganda bigenda bitya? Mwana naguzeeyo kapoloti nti wakaguzeewa nakaguze gindi wakaguze sene meka brexit nga kapoloti kayogera ate gwe naawe koolina oba gwe ate olina akasingako oba akake nga kakusingako katini ku value ogenda okuwulira ninayo ennyumba bweti toke nawe nayo n'omugamba nti mwana nange nakoze ekintu weekiti kyokka gwe okyasoma ye talina levu ndala gye yeeyongeddeko naye ng'ate mu myaka mitono nnyo ojja kubanga gwe application yo gy'okola ye emirimu alootako mirooti be balanga emirimu ku kompyuta kuno be batimba emirimu employment offices yajja kugiyitako gyonna egisasula emitwalo gya ssente oba ssente ezirabikako agende eno wansi wali abasiimuula kuba yerevo ye agende eno wansi wali abalabirira emiti kuba yerevo ye agende wali eno wansi abalonda sigala mu station oba abalonda kasasiro kubanga zirevo ye agende mu bana bapaakinga ebintu mu zi factory kuba yerevo ye agende mu bano ba driver kuba yerevo ye agende mu bano simanyi nsavinga chai simanyi nkola biki ebintu ntobe bityo emirimu gino gyonna emirimu 100 agireke gye bayita professional jobs. Nkwegayiride Munnayuganda toweekubya mizimu toweekubya lubaale saagala olowooze nti baakuloga bw'ojja awantu wali opportunity gikozese. Abantu abamu bagamba nze kati natuuka ate kaakati kiki ekiyinza okubeera nga kimbonyaabonya. Teri muntu atajja kukaddiwa bw'onooba otuusa emyaka egikaddiwa ojja kwagala okutuulako waali wansi olage ebitabo nti mutuufu wasoma naye mbeegayiridde asobola agenda asome genda osome bagambe nti gundi asomye alina ebbaluwa ye yasoma kino emyaka gye gijja eyinza okukuyamba. Eddie Mezaya mutabani wa Alice Nakakande taata Virima taata Jadeni agataliiko sino nze ndi Sweden.